Osiba no kwa osombo busajjo obutategerekeka. Osiba osombo busajjo obutategerekeka. Lira ku mwana wa musajja uyo. Oyo ye oyo ye kae passport yoyo. Okitegedde? Bana abasajja bafumbirwa. Nze wama va mu nyumba yange. Enyumba tujina mu emyezi ebiri. Temujirina. Temujirina. Bulete. Bulete temujirina. Tujirina ke emyezi. Anti gobo manyi gobasira kululwo. Chovola babajja bawasa. Tewali tabu. Chovola babajja bawasa. Akayumba kewali oyagala okunnimbira ko okunera kira ko. Namba gwe bajja kuwasa. Senda azije. Namba gwe bajja kuwasa. Ati wano wanatoli kuwase. Ati nze ndi mukazi. Nze ndi mukazi. Kati oyo oyombe nange omukazi. Gwe muwase. Gwe yakatima wano omuwala nakuswaliza wano n'omuzine mirundi ng'esatu. Ogwo kuna twayagadde musasula. Koyagala okumanyirira. Omuntu wakwana n'omukwana n'agaana. Omuntu w'omukwana n'agaana. Omuntu w'omukwana n'agaana omulekera ng'ekitiibwa kye. Ekitiibwa kyakulema. Bundage. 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 Kuba tebikwatako. Tebikwatako. Kwasa kakasimu gwe matako. Nanti byo yagala. Welabise. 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 Bana abasajja bafumbirwa. Welabise. Nze wama va mu nyumba yange. Enyumba tujinamu emyezi ebiri gwe matako. Temujirina. Ndago nkuletera obukakafu. Bulete. Bulete temujirina. Tujirina ke emyezi ebiri. Enyumba ya kulusumu. Enyumba ya kulusumu nera ngena kwogera kati na kulusumu. Welabisa. Nanchi ova wabado ya sama. Enyumba ya kulema. Ya kulema. Wanuwa inana kutula woke ya teka. Daba weba sula. Daba weba sula. Kea teka. Kea teka njagala wano sula. Nze manyi sula kea teka. Negwa sula wano buli kaseera okulabisa abantu buli kaseera. Gw'omanyi ekikuleeta wano buli kanako okusula w'okulingiriza ebitakwatako. Ebitakwatako. Kati kikulumira wa we mba nsomba. Kikulumira wa. Kikulumira wa. Kikulumira wa. Kikulumira wa. Nanti mwayagala kukola nga mawulire geego.